Owekitiibwa Katikiro Charles Peter Mayiga avuddeyo n'asaba aba Patriotic League okuba nga bakulemberamu olutalo olw'okulwanyisa okulya enguzi okukozesa obubi ofiisi kwosa n'okuba ssente y'omuwi w'omusolo. Bino abyogedde Balaam wamu ne ttiimu ya PLU webadde egenze Mengo naye okuwagira enteekateeka eza kamazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Aba Patriotic League mukulembera olutalo olw'okulwanyisa obuli bw'enguzi si mu bigambo naye mu bikolwa kuba mulina amaanyi mangi ababba ssente za gavumenti babakwate. Awo wetusinzidde ne twebuuza ekibuuzo nti akulira Patriotic League of Uganda Muhoozi Rugaba naye ebifo byalimu President Museveni yabimuwa kwosa ne Balaam ne twebuuza banaalwanyisa batya enguzi nga bo bennyini bakolagana na President Museveni ate nga yavaayo emabegakaawo n'awolereza Right Honorable Speaker Anita Amongo ku byekulya enguzi. Munnange ebyo nga tubitadde ku bbali ye Katikiro olunaku olw'eggulo yavuddeyo ne yeegatta ku Balaam ku mulanga gwa Balaam we yavuddeyo olunaku olw'eggulo mu Paalamenti n'asaba akulira oludda oluvuganya gavumenti Joel Ssenyonyi amuwa lisiti y'abasibe abaakwatibwa ne baggalibwa mu makomera ag'enjawulo era nga ne Katikiro ayongedde ku mulanga gwa Balaam awo n'ayimiriramu ne Balaam okusaba lisiti y'abasibe basobole okubeera nga Balaam bwe yagaye kyagenda kukolagana ne President balabe nti abantu NUP bwe baakwata bateebwa era nze muwagira mu ekyo atabeerangako mu kkomera y'atamanyi bizibu bya kkomera.